kamu mu message naye nga mu ntambuza y'omuziki wano mu bantu naffe tugobereziganya bannaffe nga bavubuka kyovula nze nyimba kadonkamu ayagalwa abaana abavubuka abakadde kwegamba nteekamu obwongo nga bali abasajja kye baakolanga kati era olunaku lwa kujjukira kafeero gwe nga asaniduka kiki ogenda okukolawo okulaga nti ojjukidde ojjukira kafeero ekyo nze okusinza ku mbeera gye ndi mu ggwanga ekituufu kyanguddeko saakyetegekera kubaye kati kye nandibadde nkola kwe kugenda ne mmusabira kungenda gye bamuziika ne mmusabira ne tukolayo omukolo gw'okusaba naye kati naakukola ntya nga siina na ssente nga nange nnoonya nkeesa lukyanga ya mutamiivu gavumenti ebidongo yabiggala ne zeyatusuubiza ti yazituwa zinabonaabona kuva mu tureke na kati kyabonaabona kati bambi nnina kumusabira kama mwekiwummula ekyemirembe n'okusabira abaana be bakwatagane bajjukire n'oluyimba lwe yayimba oluyimba lwe yayimba musaayi gwange nsaba twogere okitegedde n'ebigambo bye yasibirira Blood Now balondemu bamanye taata alina bye yali ategeeza kitaawe yayimbanga True Story naye kati bo tebabigoberedde bali kubya abantu okitegedde yeah. Bali kubya abantu batya abantu omuntu asobola okujja n'agamba kati bw'otundaawo n'oteekawo kalina guba loodi naye nga ne bw'onaatundawo tojja omanye omuntu asobola okukugamba e Kampala bw'okola ennyaanya omudaala ufuna ssente kati n'otunda ekibanja n'ojja n'osasulako ez'ennyumba land road emyezi mukaaga n'osasulako ekifo ogenda oteeka omudaala ogenda owunzikeyaza emmiliyoni 10 ng'omudaala okoze gwa 5,000 kubanga n'amasa tewagabala kati olina okukozesa ssente ove ku bantu okole ebyo goberera ennono ya kitaawo kigambibwa nti era nze kinnuma abaana abo balemeseza ennyimba za bakitaabwe ezimu nze nali njagala kuddamu ennyimba nga gundi Kampala mu kkooti ennyimba ezimu bazitukkirize nga zino gundi ani diikuula ezo tuzikomyewo mu bantu nga tuziyimbye tukole vidiyo okujjukirirako omusajja naye boona aluyimba bagenda kufukira obuzibu ebitanga banoonya ssente kwega ssente evuuka ssente so nga ate tuba tukuuma kitiibwa kya musajja naye kigambibwa nti bano abaana bafikifa mayika ba John Black basudde nnyo ennyimba za kadongo kamu gwe ekintu ekyo kyogerako ki tebazisudde omanyi lwaki wali olabyeko omuyimbi wa kadongo kamu agenda n'ajjayo oluyimba lwa Gravity alutandike aluteekemu bw'akuba engoma ya Gravity agiteekemu ne koransi ya Gravity agirekemu ateekemu ebidongo bya kadongo kamu ebigambo be bajja muzaffe n'ajjayo oluyimba lwa Kafeero Gravity yatandikira ku Kafeero si wekiri yani ono yatandikira kubali kidde ono simanye yayimbanga ga Gravity weka wala yani Kamenyo naye yatandikira mu luyimba lwaki lili paso naye yatandikira mu zabasudde kati kitegeeza kadongo kamu yali ku top bino byonna mubirimbika mu ngoma zaffe okitegedde bwe bayagala naffe tujja kuba ku zaabwe bategere nti okubaleka tuba tubimanyi ate bino bye bagatoobo gasiwesibedde bofulume tuzina amagunju kenkubyeruga mugenda kumpita omugunju mulowooze nti ndizalwa yeri mu busunju so nava mu buddu siri nzalwa ye busujju mba sirumaze be Gravity ngulageti tubisobola muyimbe bayina kuyimba pe nze kinjagaza Gravity akuba ruga naye ateekamu obwongo nnyo nayimba meseji abayimbi baruga tebamanyi nono mwana ani ono aliko omulala mune wa Gravity fefe busi bayimba message ngula ne weba lava gisenge kangula kyecho okuyimba laga tishigeza nti lo nayimba bya kuwemula bya kisiru byokka abasajja abo nze mbagala nyu kubaba senge ka Gravity ne we fefe busi bayine ebintu bibateeka mu ebyenja wulo osteke siku yiba kanne mu gundi simanya dingi dingi dole byo bya babiveko osteke di kadonka moyo alikuto katwine oyinaye subyo nayo no yokola kolabo ne Gravity yabuze konko mama yuga wakubanze nagana nagano genda okugamba omuyayi munsaba Gravity manya nsaba kolabo nga simaze kwetegeka zabayayi mbamanyi Gravity musajja ateeka musente naye kinyuma nnyo omugambe ngenda kola nayo kolabo nga vidiyo wasasudde ya miliyoni 8 audio sasudde wakakadde kwegamba amanye nti naawe azze ozitowa si byakujjanga toyina wadde ekuba ennyonyi omusabe kati nga tumaliriza soko tuyimbiremu ko kayimba ka Kafeero akaali kasinga okunyumira kali ya singo kumwe. Ye kayimba ka Kafeero. Kayimba ko bakaita duma lyembaga. Obwenya mivu ku neti be kiwanga kino. Zenna ne bumbu na buli nsonda. Ne dobo ziri tuse kumva wala. O kiru tulanga kyamanyi. Na tudde ne nzijando wolereza. Gabasanga nkutte kutamekeo. Obwera likirivu obuntu okoterera. Endowooza zatandika n'okunkyuka. Duringo bajja n'ekigendererwa bwe batene ebirala.